Oluvanyuma saba wandisi wa DP Matias Mbuga berekera okufa mu kirechi kisizo olwaleero nga zikunukizo okubeera essaawa esatu ku Keso Hospital bannakibiina kya DP nga bakulembeddwa Ssenkaggale wa DP Norbert Mao bakunganye mbwangu wakati Miranga n'ebiwobe ono yafudde obulwadde bw'okusannyalala obwamulumba ku lwokutaano lwa wiiki ewedde ku Colin House ng'agenze okusinkana nnakizimbe era we yagwiramu amaanyi ku makyagalira abakungwazi bakeddeko ye maka agenda lumunye okusaasira ku b'enganda okulinda mwandu Jennifer Nsubuga. Abaddeyo okuli n'akulira oludda olwa gavumenti mu palamenti winikiza n'abalala omugezi bamwogeddeko ng'omusajja omutabaganya. Who was selfless. Nsubuga was a person who would give his time to serve others. Nebana kibiina kya DP okuli omubaka Medard Lubega Sseggona, Isa Kikungwe n'abalala batendereza obukakamu obw'omusajja ono. Nsubuga abadde musajja mutono nnyo, si muwanvu nnyo, naye buli kyabaddemu kintu okumaliza nga Mwami Nsubuga yabaddewo okugatta emigigi egy'enjawulo. Abalala nga balina obusungu obuluso obwatuuse okukalamuka, Mwami Nsubuga abaddewo okukakkanya. Bamuleka okuli omuzaana Mario Nanja ne Steven Mubiru Kitebe bamwogeddeko ng'omuntu atasangika. Abaana be tumwenyumiriza, wadde twafumbirwa naye yabadde mpaki. Abazzukulu byoma baddamu. Kosa mukago mulamu gujiddwa ku Keso Hospital ne gukwasibwa omubaka we Kabula County Kakoza James ne Dr. Siranda Jiradingo ne myuka wasaba wandisi wa DP abagutute ku Uganda Funeral Services e Bukoto eno gye genda okugibona ku lwenkya gutwalibwe ku Palamenti okusima emirimu gy'alese akoze. Deni tugigyewo wano enkya tugitwale ku Palamenti saawa nnya. Tuva ku Parliament tugende uwe ewaka awe tugenda okungubagira naye abantu era olwedde gye bali bakungubaga but board ejja kubeerayo neni tugijeyo olwokusatu tugende Rubaga Cathedral gye tujja okuva e Rubaga Cathedral tuolekere Masaka Lwengo gye tugenda omuziko olwo. Birekerawo yako mukulabikako mulujjudde mu kusunda ssente ez'ekika ky'emmambe Kololo afidde ku myaka nkaaga. Prokopio Siromo Abudu Mwonge ne Yuda Namyalo ebakusa kide gulenu kwa Bukedde TV. Tetugenda kusigala nga bwe tubadde. Tugenda kweyongerayo.